atulaba nawe atuwuliriza oli ku CBS 88.8 CBS FM online channel nga tukuweereza buterevu wano enkowe awagenda okuteekebwa omubiri gw'omugenzi Dr. Haji Ibrahim Kibirige Muwanga oba Ibrahim Kibirige Ibrahim Muwanga Kibirige bwe bagenda okumuteeka olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okuva mu bulamu bw'ensi eno era nga akalippagana akokolengera akaamaanyi ke kaleeteddwawo olw'okuba nti ono akoze ebintu bingi ebirungi mu nsi eno newankubadde nga abadde musuubuzi mututumufu naye abadde agezaako ate n'okufa ku muntu wa bulijjo nga ayamba ne sekuyamba mukolo gugenda kubeera wansi awo bw'olengera eryo ly'ekkubo naye nga ab'ebyokwerinda poliisi y'ebidduka oba ey'oku nguudo nayo eri mu keetalo okulaba nti emirimu gyonna egigenda bukwakku taamale jojo uriyamu nze nkuweereza katonotono wano okulaga kiki era naawe bw'obanga olina ekidduka engeri gy'olina okweteekateekamu ng'ogenda okujja mu kifo kino kubanga akalippagano kandibeera akangi n'olwekyo olina okuyiya amangu engeri ki gy'oyinza okukikolamu okuba nti weetaba ku mukolo guno ng'ate tofunye kunyigiriza mulala oba naawe okunyigirizibwa so kyekyo kulazeeko katonotono nga poliisi ey'ebidduka eri ku mulimu gwayo ogw'okutereeza ekkubo kubanga eno giyite Hoima Road ebeera bize nga etwala abantu okugenda mu bitundu eby'enjawulo ababadde abawulira erinnya BMK oba Ibrahim Muwanga Kibirige omwami ono yennyini hoteeri ennene mu Kampala ezimu ku nnene era ezirwiriddewo ddala akabanga nga za bwannannyini nsonyiweko eyitibwa Hotel Africana hoteeri eno esangibwa ku Wampewo Avenue oba bwe bayita ku Airtel erinaanye Airtel kizimbe headquarters ekizimbe ekya Airtel ekyatuulangaawo era nga omwami ono yatandika oba yeerandiza yekka emyaka emito ddala n'atandika okukola guno naguli eyajja ensimbi ezamuyamba okukola emirimu egy'ebyewuunyo nga atandikira mu ndeba nga makanika n'atandika okusuubula mpolampola nampolampola oluvannyuma ensimbi ne kena nga ziwera mpola n'atandika okukola ebintu ebyensibo gwe muganda wange awuliriza era nga ensi ezisinga obungi wano mu Africa abaddeyo n'omukono ng'ataddeyo ebintu ebya bizinensi ebyenjawulo bingi ddala Haji ataddeyo ebintu ebyenjawulo bingi ddala kyekiriwo nkuli So tukyagendera ddala mu maaso n'okukuwa naye nga kano ke kasoose ketubadde tukuwako okulaga embeera y'ekifo nga bw'eri naye ebisingako awo tujja kuba nga tubikuwa okukulaga omukolo nga bwe gugenda kutambula tukusaba kimu olayikinga epeji yaffe eno eya CBS FM 88.8
era osharing ne information obulire ne munno ne munnavu kire munne tusobola okubanga tukwatagana bulungi nga tutambulira wamu buterevu. So mwami ono mwena abatakimanyi naye yasoma Kalwera na Masaka ne lwakuba ye yasalawo nti nno alina kuziikibwa erudda luno olwa Hoima Road asangibwa mu Wakiso mu kifo ekiyitibwa Nkoowe olw'ensonga ze ne banaatunnyonnyola oboolyawo oluvannyumako. The motor called you, boss. That's right. Okay, kasoka tuba omuzemu olw'ensonga ziteebereka ate oluvannyuma tujja kubanga tukoma.